kumera ku mukuto gwa Uganda lifestyle amanya nze segwa muri shiri omuko wa mwe yagena ku buko nga abanja ebintu adan kavuma sechide munanga ali mu dwaliro embera si nunje arabaliwo nomulala asindikidwa kwa limande luzira bamugamba nti tukuvunana gwa kubba sente za mukazi ezekibiina ita kunamba ezili awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers omugejjo sukaali amannya agaali bwebuka n'abakyala ndowooza ng'onoonyeza omwana akubuze weetaaga okubalansinga mu munzizo musajja kusajja ssente bitambula bulungi teku enamba ojja kubeera nga ojjanjabibwa kuba eddagala lya abo n'oba bwere bw'eggwanga ate lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi Dan Kavuma ono yagera maso n'okubeera nga alumba amaka ga mukoddemi we Gerard Makumbi amugamba njagala ompe ebintu byange ono mu 2015 bagenda maso n'okubeera nga bafumbiriganwa era ne bagattibwa n'omukyala Mildred Naruli kati mu mbeera bw'etyo oluvannyuma lw'okulaba omukolo ng'eyali bestman we Ssennabulya ate era addamu okugattibwa omulundi omulala omukyalo ono amunango olw'okugattibwa omulundi ogwokubiri ate ye Dan nalabanga mu butuufu tewaliwo bwenkanya we yasitukira n'agamba ebyange mbyagala kati ku lw'okuna lwa wiiki eyaggwa yakwata ennyama n'akwata akatamu n'amanda n'akasigiri n'alumba ku buko nga wanono n'agamba gy'agenda okubeera ng'asula era poliisi n'esobola okubanga emulumba nemugamba wano vaawo tosasamaza abantu ono basooka ne bamukwata era ne bamutwala ku poliisi y'e Kabowa. Mu kumutwala ku poliisi y'e Kabowa, wano abatuuze bagenda maso n'okubeera nga bakuŋŋaana ku poliisi nga bagamba omusajja mu mute talina musango kye yeetaaga kiri kintu kimu ayagala bibye. Wano poliisi yawalirizibwa okumuggyawo ate n'emutwala ku poliisi y'e Katwe. Era ono omune mu kubeerayo ku poliisi y'e Katwe yasobola okubeera nga akakkana era n'akkiriza okujjayo emisango gye yali ataddeyo ng'awaaba Mildred Ssennabulya ne mukoddomi we ate nabo munnange baali mu kiseera ekyo nga bamuguddeko emisango mu mbeera bw'eti abaneeno basazeewo ne bagamba nti nno tutuule tukkaanye tulabe kiki tuyinza okutuukako then okubeerawo nga buli kaseera tufuuka ekisekererwa kati ono ekitegeerekeseeko nti nno yatwaliddwawo mu ddwaliro erya Genita Medical Center lisangibwawo e Kasangati ku luguudo olw'eggayaaza mu kutwalibwayo agamba nti nno teyeewulira bulungi awulira ebintu ebimusalasala mu lubuto afuna embira ez'amaanyi asesema n'ebirala agamba kino kyava ku mmere gye yalya ng'ali mu kkomera agamba we yali mu kkomera yali talya bulungi mmere gye yasangayo ekyamazima teyali nnungi n'agirya tamanyi biki byalimu ne bigenda maso n'okubeera nga bimufuukuula olubuto munnange byebyo ebigambo bye ali awo mu ddwaliro katulinde era katusabe basobole okubeera nga bamusiibula ng'akyali mulamu bulungi nnyo akomawo ate tulabe ki ekiddako kati mu mbeera bw'eti bwe tugendako eno mu kkooti eya Nateete mu kkooti yaawe Nateete Lubaga Emengo munnange wansi w'omulamuzi Adams Byarugaba eno bagenze maso n'okubeera nga bawuliriza omusango gwa Benoni Tumwine myaka 25 era nga mutuuze waawo enankulabye kati ono yagera maso n'okubeera nga awasa omukyala Samali Namubiru mu kumuwasa munne ne batandika okubeera bonna ne bazaala n'abaana kati mu Julayi w'omwaka guno eno ono yagenda maso n'okubeera mukazi wattu nga alina akasente k'ekibiina keyali alesaawo waka mu nnyumba kati mukalekawo okufuluma abeeko ebirala byamaliriza agenda okudda nga tekaliiwo era oneno yaddukirawo ku poliisi n'alipooti nga naggulawo omusango agamba nonno omwami wange alina okuba nga bya akasente omwami ono basitukiramu ne bagenda maso n'okubeera nga bamukwata era ebyasobola okuvaayo kwe kulaga nti nno kituufu akasente ono yali akabuzizaawo
Kati mukoti olwamubuuzizza akasente gye yakateeka ono yageze maaso n'okubanga yeewozaako nga gamba ekyamazima akasente nakajjawo naye amazima gali ku fuula ow'eddembe sente ezo nazitwala nsobole okubeera nga nfuna piki endala. Kale emitwalo 7 ono gye gigambibwa okuba nti yali yatwala. Kati omukyala we Samali omusango ye abadde agujjeeyo ng'aguvuddemu olw'ensonga ng'agamba nti nazaalawe emitwalo 7 yali yasobola okujulira yizinga n'agimuddiza n'amugamba nekwata akasente k'ekibiina omwana wange sooka omuleke. Kati mu kujja emisango y'omulamuzi Adams Byalugaba n'agamba sijja kukuta ogiroddayo mu kkomera bw'onaakomawo ng'ennaku z'omwezi 2 guno gwe tulimu tujja kubeera nga tukuyimbula. Olina okuyiga nti ssente y'ekikazi eba ya kikazi era si kirungi kwetoolatoola. Newankubadde ggwe olaba zitereka mu nnyumba tolowooza nti nno buli ekiri mu nnyumba kiba kikyo. Nedda ezize ziba zize n'ezo ziba zizo. Kati ddayo obeereyo paka bw'onaayiga nti omukazi ekikye kiba kikye naddala ssente eyo. Bwe bityo bwe bibadde nzisigaba mu Rishidi.